n'abantu bannamagye betumanyi abantu abamanyi ogwanga and they fail okubeera nga bakwata omuntu oyo abantu abo kiyitibwa kite kakati nze nga bwe nakugambye mu lubereberye nkizzeyo ne nkugamba nti omutemu abantu bakitegedde bulungi nti omutemu wa mu nnyumba omutemu we mu nnyumba yatya mu Luswayiri bayinza okukiyita adui ya ndani muntu oyo aba amanyi engeri gye mugenda ku briefings debriefs deployments aba ayina share mu security arrangements eza ekitundu ekyo oba ezeggwanga eryo oba ez'ekifo ekyo kivudde nga nkugambye nti omutemu oyo is part of us is within era amanyi buli kimu kati si nja kuba ekyokulabirako eggwanga lirina akasooka okubeeramu ennyo nenetegereza ennyo assassins ez'ekika bwe kiti ggwanga lya Iraq omuntu omu yatuukanga nga abantu nga bakuba mu kusooka US Army yasookayo yagenda nga body armor ntono batandika okubakuba ne bazambala bamala okuzambala n'akyusa n'akuba ng'akuba lower parts akuba wano kati era nayo ne bakola extension wansi ku lower parts kati oluvannyuma ennyo omutemu oyo ayina bwe yali ng'akuba nga sniper mulungi nnyo kyokka ng'ate ali mu VBC ali mu Balad ali mu Al-Assad ali Warhorse abeera mu airbase munda muli abeera mu barracks munda muli nenga beebuuza ekintu ekyo akikola atya bagenda okumukwata okubakwata ng'ate abaana abo batambula ne bagenda mu US ne bayingira amagye eri mu US ne bajja n'amagye ga US abaana abawarabu kubanga ejje lya America terisosola nalabayo n'abasoga nalabamu n'abakukusa bini nalabamu buli ggwanga liri mu magye gali buli nsi eri mu magye gali bagenda okwezuula nga abadde akuba banne basomera mu ssomero lyerimu buli kimu kibadde kigenda okuyisibwa akimanyi n'ebiringa bikito kati sigamba nti wakino akikola oba neze okusinziira ku biriwo nti oyo nze nja kukiyita adui ya ndani akola ekintu n'asucceedinga bulungi nnyo tosobola kukuba muntu olwaleero va wano abagenda wali okugira ababba abantu wano Nansana bakwatibwa abatta abantu baffe wano ekajjansi aba mobile money bakwatibwa tosobola kugenda mu kintu kino no succeeding bwotyo omulundi ogusooka ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna ogwokutaano nga toli part of the crew era bikekinjagadde nti these are high profile murders z'abantu bagundivu mu ggwanga nti of course nti nange bwe ngenda n'ekikola nja kukwata olunaku terujja kuwera of course we've seen that abantu abakoze ebintu bakwatibwa lwaki biri eri biga njagadde okufuna taamu mu byokwerinda ekyo mu byokwerinda nze nja kugamba ekintu kiri kimu mu luzungu sijja kukitambinga naye nja kukitambinga mu lulimi olwangu ennyo nti ekizibu kye tulina adui yanda tulina omuntu omukyamu ali munda era abatulaba nga mukwatibwako muli ku files ezo n'ebiringa bwe bityo mujja kulaba nga mubirabye nti mutuuka somewhere ne mulemesebwa ne mutuuka somewhere information eno neebula ne mutuuka somewhere ali neebula kitegeeza ki nti mulimu mu lujegere mulimu ekoyi ekola ki eritagaladde litagamu kagirisi oba sikyo okujjamu ekyo ne kikola ki ne kitambula kati nga bwe mubadde mulaba nti poliisi erongoose poliisi y'emyaka giri esatu emabega si ya poliisi ya ebbanga lino olw'ensonga nti luli for instance Kirumira bamaze okumukuba naye abantu abakwatibwa tebasukka bana if I'm not mistaken ba suspects in reports tebasukka bana ate era kale waliwo ko obuntu oba leadinga kujjako oyo omu gwesitategeera bulungi nnyo batwalibwa Kiso naye abalala kale bakuba nti yasangibwako mu kifo ekyo ate nga yalina okubeerawo kubanga emirimu gye gyali gimulaga kubeera mu kifo ekyo mukyo kikulagira ddala nti omuntu ono alemesa n'okunoonyereza
obukuba yetegeka before namanya obunafu bwammwe namanya speed gye munaatwala okutuuka mu kifo ekyo namanya escape routes waanayita namanya obunafu kugamba munagenda okugatta ate n'omulundi ogumu n'abasooka n'okujja ku siini as a rescue kati n'olwekyo nze nja kukiyita mu bufunze nti bye tuzze tulaba ne bye tubadde tulondoola ne bye tuzze tutambuliramu kati twebuuza kufa abamu ate omuntu n'agenda n'ali obutwa mu ngeri etategerekese twebuuza kintu kino kyabawo kitya kyajja kitya naye omuntu n'abeera bunyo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  omuntu ogenda okusuula obutwa wabulidde luddawa tasobola na kujjukira tasobola na kumanya oba yanuusa bunuuse kati kikulagira ddala nti abantu bano sijja bayita oba serial killers sijja kitwalamu ekyo they're not serial killers ate abamba bayita bamafia ate si bamafia okay bamafia better term to gita nti bamafia naye ate era manyi nze waliwo ewaffe gye nabeeranga waliyo omulalu naye omulalu nga muntu wa luzunguzungu yatiranga olumu okubeerawo n'ayogera n'agamba nti the evil you do will always come back to you. Bannaffe mmwe abatta bannaffe mu nzita eyo nga tunudde mu kamera wano either abaana bammwe abazzukulu baffe oba abazzukulu baabo bali batta mu butanwa oba bali batta mu ngeri emu ne muwulira ku bulumi obwo era ogwo omusayi gugenda kusigala nga gubakaabirira kyova nti ebintu ebimu ogenda waliwo abantu abamu nti gundi yasse gundi bagenda okutunulako emabega nti yatta ne tate we yatta kumu ne gundi yatta okitegeera kati ebintu bwebito wadde mubikola munywa bukyayi mweyagala mutulaba mutulondoola naye katonda oyo ateebase lumu ajja kujjawo kyemuyita ekizikiza abantuluze babalabe n'emmundu zammwe bwe mukubidde omuntu emmotoka ekutomerera awo kati ensi awo waliwo nzijukiriza nti ekibuzo kino tewakizzeemu ekyokugamba nti akasiriikiriro kano ebigenda mu maaso mu ggwanga mwenga abaali kanjitendoza click eyali tekola bintu bikyamu naye eyali evuddeyo okulongoosa ndowooza ebikyamu bya poliisi kakati akasiriikiriro kano tugambe nti muli bamativu n'ebigenda mu maaso nti poliisi gye mwali musaba etemwe okuva waggulu otuuka mu makkati ddala kituufu ekyo kyakolebwa era muli bamativu poliisi yakyuka poliisi yakyukira nnyo so muli bamativu kati 85% muli bamativu tuli bamativu era nze nebaza nnyo omuduumizi wa poliisi nebaza nnyo afande muzeeyi enkyukakyuka y'amaanyi nnyo ekibulamu kyekyenguzi kyekyenguzi naye to take time manyira katonda ajja kujja naye nga poliisi yakyukira ddala walwankubyakama nti kyeka ensinkano ne president waliwo engeri gye yakukyusaamu abantu ate si president naye nyina bakadde bange nyina gyenva banzala omutumba ekisigula nyina abantu abakulu ate nyina n'abasumba bempuliririzaamu bakugamba mwana ffe kakkana nawe ojja genda ewakirumira bakugamba nti kintu kyokola kirungi naye bw'obanga enkonge kutomeredde wano tiye tusa olugendo olwo gy'olaga naye tiye we balabemukko tiye osanga ku ludda luno kwe kuli enkonge ezo kyekiri kyekugamba nti si kusirika bw'onaatambulira mu ntambula y'emu nange ekiseera kijja kuba bwe kiti nga ewaka Christine Nakiganda n'abaana be tebalina kyakulya bike basa bakwayoko ku basa buli muntu agenda wa his excellence buli muntu atuuke wa president bakulimba wa president ba na Uganda nga tunabana kumulaba ebyokulya biba bikusse ate nze sigwe gusoose nze president Museveni and government yange nkyogera lunye ndi musajja wa NRM sinti nonyamu sente naye entereddewo embeera nze mwe nsobola okunoonyeza sente biki entereddewo embeera bwagenda wonna ennalufeenya n'ebyabatuukako wali okyawagira enale era n'ebimu ebizibu ebyantuusa ennalufeenya byali biva nti otambulira mu kkubo eryo erya NRM nga oli mugolokofu
oyina ebintu by'onoonyerezaako naye abantu ab'emitima emibi ate ne bakolako reports embi. Kyovudde olaba nti mpaayo omukisa guno nti abali mu bitongole by'okwerinda naddala mu poliisi nja kwebaza nnyo ne Mr. Ocholo oyo mwewale nnyo abantu bayita ba information peddlers mu security babayita information peddlers mu intelligence. Waliwo abantu abo baleeta embeera nga abalina zi offices omuntu alijja nakunyumiza n'oluvannyuma n'agamba mpaayo omutwalo kyokka kononedde essaawa 2 byakunyumiriza abadde apanga bipange naye ng'ekigendererwa kyakwagalamu kasente n'owa president we bali batuuse boogedde ku bantu bamafuukuule boogera ebintu ebitali bituufu okakkana weesanga olina lufeenya. Abantu bangi nnyo bali eruzira abamu baavuddeyo ne bagenza obitunuulira nga baali babasibyeko matu gaki ga mbuzi olwa enkayana eziri mu madiini eziri mu bika byabwe eziri mu families neziri ez'amataka. Kale n'olwekyo ewa presidenti twagenda teri muntu agendayo tebabalimba n'avaayo nga president si wano wokka ate si president zegwe nakasooka okusinkana kiyinza okubeera nga kano kasiimu nayinza okubeera nga akunyiza omwana agamba bino muveeko mubiruke basa neyawukanamuko muyabannayuganda tuli bamativu nnyo nti omugenzi thimu gye yaleka kwe tutambulira bw'oyogera ofa bw'osirika ofa kati yogera nga kiika twakyusamu bukyusa nkola tuwandiika amawulire endabika articles zange mweziri ne wano nzize era ndi mukwogera era bulijjo nkyaza nenzijira ndi mukwogera ebiruma bannayuganda era nga bitaddewo enkyukakyuka yaki y'amaanyi. So kiberekkirira nti omumuli tetugutanga era tetujja kugula era ebbaasa yakaki tebakyusa tetujja kuguta era guleesewo enkyukakyuka. Mu myaka 2 waliwo abasibe 48 ekibiina kya Nalufenya Torture Survivors Association nekiwandiika kibadde kikolako era nga bateereddwa ng'ebitongole bino ebirala bitunula butunuzi ebitongole abantu abala batunula butunuzi. Nze bankwata nina mikwano gyange bajenozi nina mikwano gyange ba brigadiers nina naye buli omu agamba mubireke bimale okukka oba abadde abikola twatuuka ku kirumira tugenze ku gate awo ne baŋŋamba vaayo gwe akava mu muliro biki byolumbagana naye nga nze nkimanyi kirumira tasobola kubba capati. Mukyala we Mariam yali mukyala mufumbi nnyo twagendangayo afumba kamukene afumba kakawo ne kawooma nnyonnyo nga kirumira agula emmere kati omuntu aga nti yabba capati ku muntu olabya ddala nga waliwo okujweteka ebintu ku muntyekangoze nga sino bamuluzingisa omulimu kino sinakyerabira big ennaku zino omuwulizako omukyala tumuwuliza si gwentegeeza waliwo gwentegeeza atutandikiraawo akasekaawo katutandika bikimu ekisembayo ina gwe njagala mmanye oba amuwulizaako nani katukomewo weewaawo kyayinange Moses wamala nkwaniza nnyo mu kitundu kino ekisembayo. Osobola kuyita ku mukutu ogwa Facebook, Twitter, Delta TV Uganda, ku YouTube, Delta TV Uganda, sako ne Instagram. Kyekimu kojja okubeera ng'oyita okugoberera ebintu ebyenjawulo ku YouTube. In case olina program gy'osuubidde oba gy'oyagala okuddamu okwekenneenya, ojja kuyita ku mukutu gwe gumu ogwennyini Delta TV Uganda. Program zonna ziteekebwayo n'amawulire byonna byagala okugenda mu maaso okubeera nga ogoberera. Nyongera okujjukiza nti ojja kuyita wa Quick Start Designers muganda wange BOB oba Bob ku Detail Building wali downtown ku of course Room Street ku DT 116 ojja okubeera nga ogenda ofune okusinga ddala mu abasajja oba abaami abagala okubeera official abagala okubeera aba office abagala okubeera gent ennyo. So gendawo to be stylish okubeera nga ofuna ebyambalo ebyenjawulo. Onyongera okujjukiza mwaka 2021 bingi ebigenda okubeera nga bibeerawo as the fourth estate obanga lino essiga eryokuna tugenda mu maaso okubeera nga tukubira torch saako n'okutera minzaani kwabo abagenda okubeera nga beesimbawo ku bifo ebyenjawulo. Nakugaa nti oba tomulabye wano wenyini 1-on-1 ku Westby live onaawulira 2021 ojja kubeera nga ddala kituufu okusalawo okwo kwokoze sifa bakutadde ku minzaani era bw'olonda omuntu nga tayisa ojja kwesanga byebibogwe byetugenda okuzza oba byogenda okuzza mu parliament ebibagamba nti mpandyeko omulundi guno n'akyuka naga nti mutumumpe
fenna tugende tulye. We don't need that. So 2021 tugenda kuleetera buli mukulembeze agenda okubeera nga ayita mu kasengejja mu kakumunta gwokola okusalawo okugwanidde. I warn you, we are not going to make any decision for you. Tetukusalirawo tetukola ki, gwe kenyini gwagenda okukola okusalawo okugwanidde. So program zonna, debates, opinions, views, ojja kubeera ng'ozifuna ngamba kukyalizanu mukanayo kyani mu program wesibe 2 onawulira. Ojja genda maaso goberera emikutu gyonna okufuna updates ezigenda mu maaso. Kitundu kino ekisembayo njagala tukikomekereze ne Grace Bukenya TTB byonna tubiwadde okubeera nga tujjukira omugenzi kati ASP Afande Muhammad Kirumira eyatibwa ennaku zomwe zaali 8 omwezi ogw'omwenda 2018 olwaliro wegiweze oba olwenkya wegiwere emyaka 2 lwekyanga attibwa. Ebibuzo bikyali bingi, abantu ab'enjawulo bazze battibwa. Where is the justice? Ate nga abantu ab'enjawulo oli omuntu abba abigeze oba nusu 5 12 biki bwe bito bamusiba ne mukomera nga amazima buli kimu n'obujulizi nga babufunye na alipoota n'ekolebwawo mu sabiti ntono nnyo n'agenda mu kabula muliro. Naye abantu abassa abantu ab'enjawulo nga bootadde ne Afande Kirumira. Where is the justice? Grace Bukenya gwenkyali naye yali nfanfe w'omugenzi ng'era batambula bonna ku lusegere bampa ku bampa. Ebisembayo mu kino Grace Bukenya mbuuziza ekibuuzo kiri ffenna tugenda mu bwangu nga tuseseemu ekya omusajja ya nani ndowooza kankiyita bwento yali simanyi abamu oba yali mukwano gw'abangi simanyi oba omuwulizaako ensangi ze. Nja kutwala omukisa guno sijja kugenda nnyo wala ku nsonga eyo naye tulabagana. Okay. Oba ye abandabyo oba netulabagana tusisinkana ate buli omu ayagaliza munne ekirungi mu nsonga eyo. N'olwekyo nze simulinaako ttabo ng'omukristaayo nsonyiwa. Meja Galabuzi y'omuwuliza embeera ye kati eri eki? Embeera Meja Galabuzi okumuwuliza era ensonga gyoyogeddeko ey'obutwa simanyi. Twandibadde tuli naye wano naye era munafu bulwawo okuvaamu. Munafu akyali munafu nnyo ate kati naffe abaliwo abasigaddewo tuba tulina kwegendereza nnyo obutafuna bizibu bya kika bwe kityo. Naye okusingira ddala twekwasa Mukama mu nsonga eyo. Because surviving zoti ekibuuzo kikulu by the way. Katonda gwe Katonda Katonda yekka. Zabbuli ya 23 nze gye nsaba. Alinako enjawulo kuwaggala buzi ne muganda waffe Kirumira. Ate kati Katonda bw'obanga afa abakristaayo n'okufa tukukkiririzaamu nti bulamu. Era okufa tumanyi bw'osoma mu divinity we always say there is life after death. Kati ne bwe mba nfudde olwaleero mmanyi unending life. Era nja kuba ngenze mu bulamu obulala, nja kuba nsigadde era ndi mulamu. Kale n'olwekyo wadde tuli bwe tuti wadde tuli tutya fenga abalina eddiini twewaayo mu Zabbuli eya 23 Mukama ye musumba wange. Ntubeera nti n'olunaku olwaleero nze nnina obukakafu ntambula awatali esikooti, ntambula awatali mundu. Ate ntambula office zonna nenziyingiramu. Oli safe Grace? Ndi safe. Okay. Ndi safe. Kati preaching oba buli ya national resistance movement. Byonna bunaba twogedde tugenze mu maaso nze pate eno pate kyenkuze ndaba bajja mu buyinza nali mu P3. Okay. Kumulenda kinana mukaga. Ekitebyawo. Ekitebi primary school. We nalirayo batusanga abaganda bange abamu bafiirayo abala chairman Kavuma Apollo Sebaddawo zone be baleeta government yenera yajjange ekiro tumufumbire emmere ne maama nadduka naddayo bwatyo. Kale nze government gye nkuzendaba ate entereddewo embeera nsobola okukola ebintu ebirala naye nga bwewaawo sigana abantu balala balina ndowooza ndala era sibakuba ku nsolobotto era sibakugira naye nti kintu kirungi nnyo nti buli muntu kati ovaayo nebyo labye mu NRM buli omu avuddeyo nga ye abantu ne bakola ki
ne basalawo obuyinza buli muki mu bantu abantu ne basalawo kwegamba eriyo enjogera egambe nakuzindu ku mukutimbagana hashtag nti government toginako na buzibu nze government siginako buzibu ebigenda maaso oli musanya sigirinako buzibu olw'ensonga nti ndi musajja mukozi ate ni musajja omutetenkanya nkola guno na guli kakati government zekyenzisaba kiri ekintu eki kunteerawo kalembereza nga nsobola okuva ewaka nentuuka ku office nenva ku office nenzira ewaka nga mulimu ebyo nze nzukira twajjaga ne taata nga nkutte ku mukono piwa nagisomera nakivo settlement naye nga okuva kabuusu okutuuka ku ngalabi ya kabaka nga taata asooka n'abuuza eyo walungi omuntu abadde ava eri nti walungi netusala netugenda kati ate nga taata olumu takola olumu akola kati nze bwembanga kyenjagala bwe bulamu bwemu omubiri gwawe mulamu nga gweyagala ebisigadde nja bikola egavumenti embeera eggwanga bwe liba nga lirina emirembe nsobola okuvaawo nengenda emutukula nenvaawo nengenda abiimu nenvaawo nentambula nengenda egiini ng'ojjako bino ebya covid ate waliwo kirala nnyo kyenze banteerewo emirembe ebisigadde nja byesobolera ebyenfuna tobifaako ate kati nkugambe ekonome ne bwe tesobola kubeerawo nga waliwo dduka ekonome tesobola kubeerawo nga waliwo enyimba nga zino zi covid kyovudula nti ffe ne Tanzania tubadde Tanzania basalawo ne bagamba ekonome first Uganda nesalawo negamba life first beri bagamba oba bafa baffe n'abalwadde tebakyaboogera n'abafu tebaboogera teri abamanyi naye ffe netugamba katusoke ku bulamu ebisigadde ekonome enaakola ki kubanga omuntu aba mulamu asobola okukola buli kimu bayibuli ekugambye nti ekitundu eky'omubiri engalo no bwe bandwadde omubiri gwonna gujja kuba muki bike mulwadde emyaka gyolimu omuntu ayinza okugamba weevu eriwo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine emyaka egigenda muganda wange nze mwagaliza alina okubeera ku ludda kwali nange nina okubeera ku ludda kwendi mukyala wo atulaba olwaleero gw'omanyi obulungi bwe era gwe amulaba ennyo ekimulimu naye owange kyovola nti saalumbagana wuwo nalumba owange gwe sajja mu maka ga musajja gwe sajja nene mujjayi w'abakadde be owange nange obulungi obulimu bwekola ki kanolwekyo aba people power nze mbaaniriza bayibawe people power teriyo gavumenti ebeera mu buyinza netambula kankize kuleva abantu kuba nakitegerera abalabi baffe kuba nakitegerera teriyo ojjolaba ennyo omusajja nga afunye omukyalo owokubiri omukyalo ono yasooka mu maka bw'aba alina babadde takola abikola yeetereeza kati NRM ebintu bingi nnyo byeri mu kwetereeza olwa people power olw'omuyaga ogwo era nze omu abagamba gubeerewo bwe gubeerawo nti ye ojja kulaba nga bali b'enguzi bano balina engeri gye babakwata ojja kulaba nga abantu eddembe ly'obuntu balina engeri gye bakola ki kagamba omubuuzizza ekibuuzo kinti poliisi ya luli yali ndala nnyo obwegugungo crowd control engeri gye bali bagikwatamu si kati bwe bagikwata olaba abatulaba tubeere b'amazima ennaku zino poliisi erina omuze gw'okuweereza ebbaluwa ng'ekwagala bamanyi wosula ndoza simu ze ndoza kyekitufu naye kikyali tekikolebwa kwegamba olaba ddala nga nabbakusizaamu ekitiibwa mwami guntu tukwetaaga ku kifo bwekiti essaawa bweziti mu ofiisi bweti era ne bagikuleetera ne bagikukwasa buli kooti yakolanga ebintu ebyo kati poliisi ekola ki poliisi ebikola olaba engeri gyegabamu bondi poliisi bondi ekintu kyakyukamu zanguwako kati wadde awamu zikyali zakusasulira big wadde kyekugambye kyekyenguzi nezanguwa era olaba ne bano abavubuka abato kati bano ba DPCs baki olaba nga batwala obuvunaanyizibwa okulaba abasibe abali muki makomera enkyukakyuka y'amaanyi yamuggundu njagiyita nti enkyukakyuka eriwo mu poliisi yamuggundu era singa tugenderaawo ebirungi ebibi ebirala ebikyalimu empulunguse endala ezikyalimu zonna zijja kuvaayo ebintu bijja kulongooka I think bijja kulongooka kubanga omulamwa guno gwatandikibwa ekibiina kyaffe mukama waffe omugenzi Muhammad akirumira era enkyukakyuka eno kyovola abantu betwali ku kisaawe kodi Kampala minisita Kayindo Tafire
yagamba nti mwebale nnyo okutuzibula amaaso ebintu bingi badde bigenda mu maaso nga tetumanyi. So wetuli poliisi ebulamu mu kyoba etambulira kiki ekibulamu bingi ebikyabulamu byebiriwe ekisooka kya byonna omusaala gw'abasirikale gukyali wansi okutte wakulu gukyali wansi nnyo gwetaaga okukola ki okulongoosebwamu abasirikale bakyali batono nnyo population ya Uganda olunaku lwaleero ndoza bagenda kubeera nga baddemu okurecruiting nabo barecruitinze batono ekirala mu bulamu mulimu ebintu recruitment eyo ekyali waliwo abantu abayina okugibeeramu ne batafuna mukisa kugibeeramu sijja kigendamu nnyo ntegeera waliwo abayina okugenda naye ne batafuna mukisa gukola ki gugenda mulimu ekitali kinankani awo balongoosewokko babongera omusaala babawa omusaala poliisi yennyini nayo ndaba ennaku zino erinamu kitwandise hospitality naye kati mulimu ababi nga bo ng'omwana yazaalibwa nga mubi ne waabwe yali mubi ne ku kyalo yali mubi ne mu famire mubi najja n'agenda mu poliisi kakati oyo nabo mwebali naye nga generale poliisi ya Uganda ekyuse nnyo olaba abantu kati bano basentamu nga bali n'ogamba wano bagenda mu besasi wano bagenda mu kutya gasi lwaki abo tebabakutte ne babakwata ne babakoshoninga ne babata. Kakati ekibuuzo ekikulu kikino poliisi gy'owaano yes poliisi yeremesa njogeddeko bwogezi naye sigiwaana ebitundu by'ogiwa 45 nga bitivu nnyo mutaizo gamba Kyagulanyi Mbale ne bamulemesa ab'NRM baani besigye bagundi bamawu bakamiliyoni wanagula buguzi ofiisi naye ab'NRM ne bagenda mu maaso kibiina kyowagira kakati omukulu Bobi Wine walyogedde mu recruitment naye wano nongeri gye balina okuretreatinga mu keeping law and order eryato liyina kakati buli omu olaba engeri gye yeeyisaamu Bobi Wine nga ye ng'omuntu musajja mukakkamu era olaba ebigambo baba byogera biri calculative ababicalculatinze nnyo alinga abasoose oba ate nga talina wawandiika talina wasoma naye abamuli ku lusegero olumu basajjula embeera okakkana ne batandika okuwanyisiganya ebigambo ebitali birungi n'abakuumaddembe katomanyi oli bwe yazuukuse oba teyalidde oluvannyuma ekivaamu yoyo aganaaga kati oluvannyuma ate nekirekerera omussi nekitunuulira omubaazi mukulu Bobi Wine n'abeera ng'akoze eki saa nyo ebyo kigendamu ekya Bobi Wine in fact ne mu struggle eno bw'otunuulira nnyo ebifaananyi bya omugenzi era ojja kumulaba naye yatukyalirako n'atusiima tulina ne certificate ye gye yatuwa ne certificate ye yatusiima omulamwa gwe twali tukola ki gwe twaliko yatukyalirako n'atusiima naye political wise nze ndaba ebyokutereezaamu mu NRM bano bakadde baffe tulina okubawabula naye nga not aggressively tulina okubawabula oba okubalungamya nga tetubasindiikiriza naye nga tubawabula mu nkola ennungamu etaliimu yakulwana oba kusika matano basindiikiriza nti balemeddewo ekintu ogenda okusindiikiriza nga kilemeddewo anti bwekigenda obubi amanyi bannayuganda lwaki kanjogere ku kintu kino bwekigenda obubi ne tukyawa abantu abakulu munnayuganda ali eyo kyovudde nti olwaleero abaana batandise okutta bataata baabwe kubanga bataata tebafa ate baagala ebyobugagga bagamba omugijjo oguliwo ogw'omu gulina ekifaananyi kyegufuna abantu bano abakadde bano abantu bano abakulu nze nja kukitwala nti se blessing gold tubeetaaga nnyo okutuyisa mu mbeera biki banatukutulikirako abasajja bagenda kutukula ebiwalata n'okukola ki nga bali mu bukulembeze gwe kankubuuze obadde oyagala bakole batya bajje wabbali at least emiti gy'emito ngamu era kati zigiza nayo so kamusosa kulembera gwanga bwetulolya ze gavumenti ya Uganda kati erimu bavubuka ndaba bano baanite waliwo minisita ono w'ebyensimbi Moses Ali tuleka abakadde netudde ku bato n'abato mwebali yakintabuli mbayitirivu nnyo yakintabuli bano abakadde abalimu
Katonda nabo bennyini with time ojja kulaba bakakola ki nga bavaamu I'm not being tribalistic. Emiti emito buli musajja muganda emiti emito gyegigumiza ekibira era mu gavumenti mwegiri emito n'ennyo mwegiri nze tululi abaana bano katolaba badipisi abasinga tekuliko mwana aweza myaka 4 ba RPC bonna baana bato saizi zammwe bonna baana bato saizi zaffe kagamba ne balika babeerewo naye tuleme kubateeka ku pisto anti abantu abamu tukitutte bubi wiiki eyo omwana yagenda kutta kitaawe kubanga kitaawe aluddewo okufa tata tafa ate ffe twagala kutunda bintu ate abiremedde ekyabadde mukonawo mwakirabye abaana nga baagala kutunda naye muzeeyi bamugamba muzeeyi lwaki tovukola ki kyekivudde oti kati olaba bakadde abamu ebipatanyisa nabbiwa amakanisa masinzizo baneiba ne bava ku ki kale n'olwekyo mwenna abalabi abatulaba ku Delta TV nze mbasaba bino bya bululu tebitwawula nga Bobi Wine we yayimba tebitwawula enkya bigenda kuggwa akalulu ka NRM wakalabye abasiwusa empisa kati bali mu kwejjusa kati nga honalebo waffe oyo abadde kada waffe n'osiwuka otya empisa ate n'oli abaana bo kati wooliridde abaana bo naye abeebweru kati bwe wasiwusa empisa omukono guli kuva ne gukola ki ne gukukwata oyogere ku kyakalulu ola mu maaso gwe ngaoba ebyokwerinda nyakusigaza mu layiniyo ebyokwerinda of course mu bululu bwonna bwe tuzze tulaba nkuze ndaba nga violence of course intimidation ab'ebyokwerinda okwenyigiramu si musango era si kive era si kibi naye ate ekive we kifuukidde nti nga bo bennyini be bakozinga olumu emivuyo mu byokwerinda bakwata obubi abantu ne bateekawo okutiisatiisa gye tulaga mu maaso okuba tooki abantu bakwati teboogera mazima naye ebyobufuzi n'ebyokwerinda kiringa lulimi na malusu tosobola byawula era bw'obyawula ekimu kikala ab'ebyokwerinda balina okubeerawo kubanga ebintu by'obufuzi ebyo birimu enge ebintu by'obufuzi bw'obikwata obubi ebivaako okufa ebintu by'obufuzi bw'obikwata obubi biyinza okuviirako eggwanga lino okusasika oba kugungwe bonna bwe tuzze twaba okuva mu gyenkaaga okuva lwe bawangangusa kabaka kasita ebyobufuzi byajja emmengo obuzibu bwatandikira kale n'olwekyo ab'ebyokwerinda balina okubeerawo kati naye lwakuba olumu kigenda ne kiwunzika ng'ate bamonopolizinze embeera ne batuumibwa oba ne babrandingibwa kyebandibadde tebakola ki naye nga balina kubeera partisan ab'ebyokwerinda balina kubeera partisan balina kubeera non-partisan balina kubeera non-partisan mu mbeera eyo yonna yonna ekola ki eriwo kati nga bwolaba waliwo ennaku ezo bakwata omwana ono ani eyesimbyewo wano wa people power mu Rubaga South Alozias Mukasa naye abamukwata era kavugu kali wankulu kukwawo polisi nejja era polisi byajja neyogera naye yagira bweti nebeera non-partisan negamba nedda wadde oli wa people power bakutte ba NRM mu muddeeno ono babadde agabazi masks oba badde agaba byakulya kale naye temukuba mmotoka nebaawula era buli omu naakwata eki eririe buli omu yagenda muki musanyufu ekintu ekimu kyenaliwo kyena witnessinga nange mwenyinenyini ekyakola ki ekyansanyusa kale ku nsonga ezo nze nja kusaba bannayuganda babeere bakkakkamu ku musango gwa mukulu waffe natuzzeeyo ku mulamwa tetusudde gwa naggamba tugoberera ate nga era tugezaako nnyo okulaba nti ebyasigalira byonna information yonna bwebanga ogirina naawe ali eyo tuukirira ab'ebyokwerinda baako ettaffaali lyogatta kubanga tomanya leero luli yali kirumira enkya agenda kukola ki kubeera gwe luli ajja kubeera oli oba ajja kubeera omuntu gw'olinako oluki oluganda kale n'olwekyo mbasaba yonna gye muli bw'oba olina ky'omanyi bw'oba olina gwe walaba obudde bukyaliwo fayiro ekyali nzigule obujulizi bukyasobola okuweebwa yamba eggwanga
jangu tutambulire wamu ate nga era n'omulamwa gwaffe tukyaguliko nnyo ogw'okulaba nti eddembe ly'Abannayuganda terikyobolebwa bwe lityo mu kulwana kwe tulwanye ennyo kyovu tulaba nti kirumira ng'akyaliwo mugenderere nnyo ekintu kyakyuka luli nga kati nze bwe bankwata ne bantwala nawaabira attorney general nawaabira government naye kirumira mu kaseera ako yalina olutalo lw'amaanyi nnyo ng'agamba nedda nti ye baperpetrators abatyobola eddembe ly'obuntu basigala bakuba kalati kijje omuntu avunaanyibwe nga ye. It was Kirumira Muhammad yaspearheadinga nnyo ekintu ekyo n'ateeka omugenzi chairperson the late wa human rights n'amuteeka nnyo ku kazito n'amugamba agenda mu parliament kino kiteekwa kuba bwe kiti omuntu nga owa polisi gwe okubya omuntu vunaanibwanga gwe era kati Uganda bwe kiri owa polisi bwakukuba owa polisi bwakutulugunya owa polisi bwakulyaza amaanya tolopa gavumenti eddembe weeriri osobola mulopa ye nga Bukenya sibula badde bakula bannaffe mwenna abatulaba n'abatuwuliriza mu kaseera kano mbasaba mwekuume nnyo kaseera ka bulwadde kaseera ka bululu mwekuume nnyo ensonga temuzimala olw'enkya lusinga olwaleero ali yatulaba olw'enkya lusinga olwaleero ate bwe olina peeni emu mu ngalo tunula mu maaso osobola ofuna ey'okubiri katotta muganda wo tolwana na muganda wo temudda mu kukyawagana bintu bya bino na biri naye nga era nja kukomekereza nga ngamba nti nammwe abali eyo ng'ebigendererwa byammwe byakutta bannammwe at one time tulina keesi egenda mu maaso wano ebintu byalunga nammwe abamu temunnazaalibwa eggwanga erimu ne litta omwana omu kati ate jjukira sijja kuba musawo guli mu kkooti sijja nagwogera muleka kikankijjeyo edde mabegakaawo waliwo omukulu omu yali mu magye nga waggwanga limu natta omuntu omu mu ggwanga eddala n'ennaku zino abaana baali bubezi wano mu Kampala bali mu paakingi omwana omu nakuba munne bagenda okugira bati okubizzayo emabega ng'ate jjajja woono ye yali omu kubaleeta okufa kwa jjajja wooli kale bannange mmwe abatutta abatta Bannayuganda at one time kijja kudda gy'oli oba kuddira abaana bo tetujja kubeera nga tusukka wano ekiro ekyenkya oba olunaku olw'enkya nsuubira omukyale yaliko speaker wa East African Legislative Assembly yala Margaret Nantongo Ziwa Honorable of course yakakasizza akomawo mu lukiiko lw'eggwanga olukulu olwa Uganda enkyejja kubeera mboozi ya njawulo okwongera okutegeera ebyobufuzi bwagenda okubyesaamu mulundi guno saako nebyagenda okukiikirira in terms of ideas n'ensonga lwaki National Resistance Movement ya Captain Francis Babu n'abalala bonna gyakyasimbye emabega nga ne makati we tuli mutabani waabwe Cedric Babu neyawangudde akalulu kamyufu kubwa MP Kampala Central emboozi ejja kubeera yanjawulo ekyekyenkya ate 10 mpeera bankumye tusikagane mu program guluka tukola amakyaga ery'essaawa emu yennyini Ssaabasajja Kabaka Wangaala.